dadala bulungi nyo tukuda atako mchala anyira bwati yale ko nyabo kale nyabo mulambugamba chi mulungi mbonyirira ee sinyirira nkusinga ee amanyago mufa mukwano my name was pretty pretty actually you're so pretty so no ali mu camera why are you pretty why are you pretty Siri pretty. Eh. Ndaba uri pretty. Siku singa. Eh. Mama gwale bano gulinti. Lwaki abasajja benze naku zino basuse? Nange simanyi. Lwaki tomanyi? Simanyi nze sinira musajja. Obusajja bakola ki? Nakowa. Wabakowa? Lwaki wabakowa? Ati baina empisembi. Ku myaka emito obwegisi n'osiibula abasajja nkutidde. Eh, nabasiibula. Mundu aza kugombolola. Bananga. Lwaki emundu aza kugombolola? Anti abasajja nabakowa balina empisembi bakuba bajoga kale. Bajoga? Balina empisembi nga ki? Anti nga byoyogedde. Obwenzi. Bwe bazaala mu bakazi tebagala alabirira baana. Lwabakyawa? Emundu ogizayo kugombolola? Kati piti soko sabayo akayimba ano STV. Akayimba? Sabayo Chosawa chenareta, sawa chonareta, chosawa chendeta, wakacha ingondeta. Imba, nkawele zaka beya gara. Arachi? Abagarana. Abagarana? Eee. Ane tatawu? Ah, mama wange, tari enu. Ali ye wafe, chensubi la tandaba. Alikula bando gwe dao. Ah, tandaba. Mbu gamba chi? Obra mbulonji. Ndaba olikiri ya wano? Era dikiri ya mbama afuka. Nya gafe wano mchala? Apitamba tude sala. Tude sala? Nyabu. Okula business chi wano sara? Munange nkola business ya lumonde. Tunda nsawo za lumonde. Nyabu. Maze mbanga chi wano mulumonde? Mbanga liwele dedale miaka nga 18. Nyabu. Lwaki eno business gy'ofakasinzeeko nga tokyusakyusa? Owaaye. Embeera y'okukyusakyusa si byangu. Kisinzira abantu we bakumanyidde. Naawe ofunawo emirembe. Kubanga omuntu ayima ewaka n'agamba gende wa mukyala mbatudde akuwe lumonde. Naye ate bwe nakyusakyusa. Osanga era tebijja ku nnyanguyira. Naye kino kati kinnyanguyira we ntuuse. Olwaleero guli nti lwaki abasajja bano ensangi zino basusizza obwenzi kw'abakyala beekubidde omulanga abasajja benzi ennyabo weewaawo abakazi beekubidde omulanga naye n'abakyala si balungi abaana baffe abawala ennaku zino tebayize empisa balemererwa nabo okukwata abaana baffe abalenzi obulungi weewaawo nabo abalenzi babi naye nga buli oludda ne oludda tebikoze mizaani kwenkana banyweddemu akendo abakyala bobwenzi abakyala abasajja banyweddemu abakyala akendo nsonga y'obwenzi bwempulira weewaawo nze nga nange aludde mu kitundu ng'ate ndi mu ttawuni wakati tunuuliddemu n'abakyala ate benzi nnyo otuwaddeyo njogera amazima ate nga ndi maama wammwe benzi bwe ngenderedde nyinza okuba kati tonabanga wano wendi ku lumonde tulina abaana baffe abatunda muwogo naye omukyala afubutuka awaka nga bbaawe yamulekedde ssente ez'emmere n'ajja aganza omuvubuka wa muwogo waakiri amuweeyo omulengo gwa 12 aterekezirye emmeka 2 n'olaba omulenzi omu ng'aliko abakazi nga bana naye nga tabaagala naye nga ddamu n'agamba nze abakazi banzengereddeko naye nga simanyi oba banoonya kyakulya oba babeera bwenzi bwenzi naye nga nkirabye nnyo ku baana abawala kale nyabo obulamu si bubi eyo oli musanyufu nnyo ndi wano kali munetetenkanya mpola nakati ono afuna nnaku zino wa buseere naye nga afuna mazemu bbanga ki munakati myaka giri mu ena miramba bwe ddu amanya gaffe ssebo amanya yenze kironde Dennis Kati Dennis mulamu gwa leero wano kutwambe guli nti lwaki abasajja benze ennaku zino mususse? Ekireetera abasajja obwenzi ku sayidi yange nga bwe ndaba ensonga zisinga vva ku bakyala. Zitya ze njagala omenyemenye mu ddakiika emu. Nina ensonga zange ziizino. Oyinza kati nze olaba tunda greens nve waka saawa 11 ne njijja ntetenkanyiza abantu bange. Ogenda okuddayo nga weetisse bigulinizo oluusi ssente zibuze omukazi abikubaawo ng'agamba biki bino by'otuleetedde ati nange muli nnennyika mu mutima ensonga endala
muno mwe tukerera ogenda okuddayo omukazi ngali wanneyiba ogenda okulingize uwo mukazi taliyo ogenda owulirize wanneyiba nga maloboozi agavaayo gegw'omuntu gw'omanyi n'ogamba naye kati lwaki ono mwesibako ekintu ekyo nkuwa ekyokulabirako abasajja babenze lwa nsonga bakyala bakyala bebavaako obuzibu enkuba egenda n'ekkuba nga bw'ogiraba tuli mu kyangaala ogenda okuddayo eka ogambe ku munno olw'okuba ye nayiba yamukkusizza yakuba mugongo tayagala kumanya bitakayimbakubanabokyatambulira ddala bulungi akayimba nsaba akayimba tosimuula walavu naye tosimuulanga bebi tosimuula kankuweravu naye tonjajamya wanone mu katale buli kimu nga bw'okiraba tuli kasubi bannange mwe abaliko kumira ku stv gye abaliko nyabo kale nyabo olamu mugamba ki bulungi bakuyita ali amanyago amanya gange nzina kyanzi reste reste You're looking beautiful with this hair. Ani akusibisiza zino enviiri nzaza esibisa ng'omukazi tulina musajja akuteeka mu sente za nviiri nze ndi mukazi neeteeka muzekka nayo musajja yadde yandibadde tata w'abaana bange naye nze mukazi nze abafaako kati nazze bagulira kyakulya omusajja yakuddukako ali eyo yagenda walaya ali bibye ali bibye wayawukana twayawukana twasigala ku lwaluganda nabo kuwuliza baana naye si kikulu omulamo gwa leero wano kutwambe guli nti lwaki abasajja bano bazze benda ennaku zino ate basusse gamba lwaki abasajja benzi kiva ku bakazi olunsi omukazi ayinza oba olwedde nga mukyafu nga teyeefaako n'abeera nga yazala kati nzo ndaba nyinza oba nyina abaana babiri naye nga tosakiikiriza nti nyina abaana babiri naye nga ye tasobola kukola akeera bukazi n'agenda n'akola kati w'agenda okukola tafaayo oba omwami we yalidde oba teyalidde oba yalidde mu wooteeri ng'ebyo tayagala kumanya ye oluddayo aba afa ku ssente ze z'agenda okukola kati n'omusajja n'alaba nga kimuwaliriza ofunayo omukazi omulala ekirala abakazi tebabeera na bugumiikiriza oba leero omwami yafunye ssente oba teyafunye ye abeera takifaako ye afa kulaba ali bulungi asibye enviiri ayambadde n'atamanya nti n'abaana nabo balina okulabira ku ye ekirala abakyala nga wootulaba abaami bwebagendeyo babeera bagenza okukola balabayo abakyala abalala bambala obulungi tekitegeeza nti oyambale mu kkubo ng'okunami naye wako olina okwambala obulungi ng'omukyala w'olina okukola ki okubeera n'otabeera mukyala nga buli omu agenda akusekerera buli wamu olina kubeera ng'oli mukyala mugezi ng'ovaayo eri omwami wo n'obuuza omwami wange yalidde teyalidde abaana bali batya wadde oba ogenza okukola yangu ofiseeyo akadde oddayo ewaka olabe nti yalidde obikola ebyo byona byoyogera obikola yes osobola obikola olunsi sente zisobola obbawula naye nga mukama ye mulungi nnyo obudde butuli bubi my name is lily perfectly brave ate tubadde waneno ekasubi nga wenagambye obudde bwabambi butuli bubi zibadde nsaba mbasiibule zino esaawa zennyininyini kubanga abantu b'ekasubi mubalabye ideas zaabwe muziwulidde you've had all kinds of opinions ze batuwadde my name is lily perfectly brave on my outfit that is see and give fashion collections wali emakindye see and give fashion collections basanga wali eri emakindye ngaayambuka ku koti ngaayambuka wali ku kcc opposite ne bondi y'emotoka that is 07 58 59 18 16 07 58 59 18 16 See and give fashion collections on my outfits and on my makeup. That is Maria, as usual. The man on the camera and my main producer, that is Don the Drone on the camera. And our nice editor, that is Faluk. My name is Lady Perfect La Brave. And keep it ACV to Wamba is there from Monday to Friday, 6 p.m. every day. I sign out. Shalom.